nsanyusa okulaba. Kale mukwano. Banayo. Kalungi wali bulungi. Oliddeyo mwana gatule. Akasajja kalina ebisembi. Banayo kajja akasajja. Keronda. Kakola ki? Olugambo nze lwatama olugambo ab'olugambo nze sagala lugambo bwe bambi mwampewere mutujjeko obugaaya kumbati nzuuno kakati nkomyewo abageya bannammwe ngamba mutufeeko omuntu nakugeya obudde n'abukeesa enjuba nevaayo paka kugolooba ab'emimwa mpewere ngamba balugambo mutujjeko emidomo kimutumanyiira bw'alaba omukazi n'atema ebigambo kimala yayiye gy'obeze kutugaani omusanze yeetunda nti ali ku mudaala oba omusango mu kkooti oleete be yakutte bw'aba ne ssente bo bakazi banne kimala yayeetunda ate nno kinnamwandu akadaala katunda ssente azifuna atya bwe gaziya emidomo ng'akola lupiiya bageya omwavu neeyagaggawadde muntu bw'afuna ssente ngambo ne zisunga tirooni ya banka nnyumba yagisinze era gavuga mmotoka kadi yaziwaayo wasirika n'otanyegeera ne bakusojja buli mugagga bagamba nti oyo mulogo nnyo yakola saddaaka ssente mwe yazijja yawongayo omwana misambwa gye gireeta bwera n'ekiro ettumbi omwezi lwe guvaayo omusanga bwereere naye olinemmwa wamma bamimwa mpewere ngamba balugambo mutujjeko emidomo kimutumanyiira ab'emimwa mpewere ngamba balugambo mutujjeko emidomo kimutumanyiira bw'owasa omukazi gambye neegalejja kandibadde ne feesi naye obukulu bwako bwera bw'olaba akabina akamuseerebende bwennya balina amanene enkuba geggamwamu bw'alemozaala eŋŋambo ne basunza kyajja kujjuza ttooyo emmere gye kifenka bw'abazaala n'abaweza eŋŋambo ne zibaawo oba n'abuwaaki obwo obungi bwe bazadde bakyala bamaama abali ku muteeru bw'ayambala n'anyirira n'ennugu zibaamu bwe yasala toopu mbufiga ayinambi bw'ayambala empale emu omusege kuzze bw'aba ne feesi ng'ekuba abatuuze nga yakoze enviiri n'olaba ebigambo buli amukwana n'agaana alinda kyategeeza kumalaya yankwana nange n'enjigaana ani atomera olumbe tomu lwendabyeko buli omutesi wa nooma alumbisa kimyula olugambo nze lwatama olugambo ab'olugambo nze sagala lugambo bwe bambi mwampewere mutujjeko obugaaya abamu bannanga ate ffe batuboze ezaffe tuzinywa nguuli obwongo kwe kuwumba kati abatuuzi b'omwenge bwe bagusembwa oba gunaabirwa ebigeri mutujjeko obugaaya masanyu ga dduniya tulya ne tunywamu tewali aligenda na ssente mutujjeko akajanja bageya omulamu n'ali kundi lyafa kundi akolola dduka n'essaawa yeesigadde omulamu bwagejja naye ne bamusojja ng'oyo taso yeeyambye empeeke gwe mugejjo bamimwa mpewere ngamba balugambo mutujjeko emidomo kimutumanyiira ab'emimwa mpewere ngamba balugambo mutujjeko emidomo kimutumanyiira wagula kaboda ku kyalo kwe mubeera oyo avuga yalooni wakiri nnimaate bw'ani ameketa enfuufu eya buli olukedde bw'ate temuli ssente mpozi kwenda bwenzi bw'amubuuza byalasa n'enkumbi kyakoseemu akulaga bibbuutu mpozi namukyakya bw'okola bw'oteeri ofumbira abatuuze olugambo ne mwazaabulu ne bavaayo emmere gyafumba nviiri ze zibaamu ate omulala n'agamba munedda biva wansi lisaaki twagikola engeri gye tulyayo abitabula mu nva ayite kasitoma muli n'omubuuza nti obanga byebiriibwa lwaki ebibyo tokunyula osuubuza amaduuka bw'okola ku dduuka ku kyalo kwe mubeera mutubuule mu muwola eyo mpala na yansi bw'owola ssente enkeera n'omubanja kagundi kabanjiriza olwanyumiza banne yera omumala ogwamu ng'obuzibu bw'ensi eyagaanira ebbanja n'ateka obugaaya bw'akasajja kaggwamu kati empala ekagwako lwaki mmeketera bannammwe obugega obuvundu batayingenza obudde bumbiseeko nze buseeka zinniize katimbako olugendo ayi wange alabe n'ogunda ennyo serunyanfa lwa ttaka nnaniga ebyo bye byefunyeewo baayi